Weewaawo akati omukyalo ono yeddira musu era omukyalo ono agambye mu bubaka bwe nti aloota nnyo mutabani we gwe yaleka yeeka oba omwana we omuto, naye kati ndowooza agenda akulaakula, naye agambye nti amulootera nnyo ku sayizi eri gye yamulekeramu. Agambye nti aloota nnyo omwana oyo oba oluusi alina wamulaba yeebase ate n'aloota nga batambula bonna, naye olunaku olumu ekyamujja enviiri ku mutwe yaloota basanze ekinnya ne bakigwamu n'omwana oyo. Bwe bamala okukigwamu abantu abandibadde babayamba ate nga babayitako buyisi naye nga bano bali mu kinnya, bakiguddemu abantu babayitako buyisi. Kale nno ekirooto ky'ono omukyala kibi nnyo. Kale nga ffe abamanyi mu nsonga zino ezaalwala era balina okumanya, olaba ng'omukyalo ono wadde mulamu wadde alina essanyu akola n'asasulwa naye talinaawo. Omukyalo ono ali bubi, omukyalo ono yeetaaga kuyambibwa. Okitegedde kusinziira mu bubaka obutalabika bugamba omukyalo ono ali mu ntaana, kyokka gwamulaba ng'ayambadde anyirira atambula mu kkubo n'ogamba abo baamala be yaleka eno bagamba muwala waffe ali eyakola, naye ng'abantu bangi nnyo abatambudde oluusi ne bazza birango, oba oli muyi oba ne bamuzza nga mulwadde oba ne bamuteeka mu kkomera oba ne bamuzza nga afudde. Kale no byebyo ebirooto bino ebiseera ebisinga obungi tebibatiisa butiisa, tetugenderera kubatiisa wabula ekijja omanyi kinyaga bitono. Nze mba nnina okwogera amazima. Si kirungi kugamba muntu kitali kituufu ate enkya n'akwevuma. Be basawo bagenda babala oli n'akugamba nakagenda ku basawo 7, oluusi mubeeramu ababikkirira, oluusi ndi namugamba ojja kuwona bw'onaaba kulina eddagala, naye ng'ekituufu amaze okukiraba omusawo nti omuzzukulu ono tajja kusobola kutereeza nsonga ezo, naye n'atamubuulira mazima. Nze bw'oba onoozitereeza oba toozitereeze nze nina okukubuulira, oba onootera okufa oba tooterera nina okukubuulira. Akati omukyalo ono omukyalo ono tagenda kufa kati, naye ate ekirooto kye kiraga nti asobola okufa kati. Okitegedde, omukyalo ono mulamu era omukyalo ono bw'aba mulabufu, bw'aba alabuse, bw'aba alina essalira mu bulamu bwe n'agamba nti bajjajja bakama bange mu bbanga bw'eti ngenda kutereeza ensonga, waali mulamu kubanga mu kinnya talaze ng'afudde. Mu kinnya tekimulazeeko nga mulwadde oba ng'afudde. Kitegeeza omukyalo ono bw'aba mugezi asobola okuba omulamu, bw'aba musiru ekinnya bwe bakuba nga bakuyitako obuyisi ng'okiguddemu n'omwana ekiddirira kiki? Ekinnya bw'okigwamu ekinnya tekiriimu mmere, tekiriimu lusuku, tekiriimu ssente, tekiriimu mazzi. Ekinnya osobola okuwangala ennaku 7 oba 8 oba 9 oba 10 ne mutondoka enjala. Njagala ategeere bulungi nnyo ekirooto kino, okitegeere bulungi. Amazima omulanzi si mussi, wabula ffe twogera mazima. Nze ne bw'oba ozze mu maaso gange ne nkulabako ensonga nga nnene era bwe nzikubawo ne nkugamba ensonga zo nnene n'ogamba jjajja wandinkoleddemu ne ntunulamu ne nkugamba sijja kusobola. Nsonga kye nneewaza ekyo nti abantu bangi nnyo batwalira nnyo abasawo ku mimwa buli budde. Oli najja mu mbuga n'akugamba gw'oli wa 8 naye simanyi oba onomponya. Okitegedde, naye nga bali bwe yatuukangayo jjajja bwe yamugambanga nti lubaale yakuluma, omuzzukulu yamugamba nga tukoze tutyo biwumuzaamu. Kati n'oli jjajja olw'okuba ayagala akasente naye n'akola ono ky'ayagala. Kati ono bw'agenda n'atunulamu emyezi 2 bw'asanga mukwano gwe ataamulagirira ku musawo omulala, kati ono jjajja n'afuuka abamu ku baamubba. So ng'ono kye yasaba jjajja kye yakola. Olwaleero ensi yakusoomozebwa buli kimu kya ssente. Abaana b'omusawo basoma, omusawo wasula apangisawo opangisa, naye omusawo alina ky'amanyi era asobola okukutereeza. Omusawo agambye ono lubaale yakuluma olw'okuba ono ali mu bufumbo, alina boyfriend, biki tayagala bimulaga, biki bintu ebifaanaganako bwe bityo. Oluusi alina akalimo kalina woofiisi, oluusi mu banka waakola. Omulwadde yennyini n'akaka omusawo n'amugamba jjajja ziwummuzeeko jjajja nsalira amagezi, jjajja ngenda kuwa emitwalo 2. Kati olw'okuba abaana ba jjajja baabagobye eggulo, jjajja n'ayingira ekitimba ng'akolera ono omukolo oguwummuza empewo. Oba amusimbisiza wali mulamula ng'empewo zikkakkana. Katono zikkakkana myezi 3. Katono bw'asanga munno omulala amunyumiza. Timbaddeko ew'omusawo gye ndi naye bye yankolera tebyatereera. Owulira abasawo engeri gye bafunamu erinnya ebbi, bye yankolera tebyatereera, yeerabidde. Ono yennyini ye yakaka jjajja n'amukuba ssente.
Okitegedde kakati okwewala ebyo byonna nze mba ninakubuulira mazima sibikkirira oba sikufunyeeko ssente gw'omanyi. Okitegedde bw'oba n'obikola gw'omanyi oba tobikola gw'omanyi nze kasita nkubuulira ekintu nga ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo ky'olisanga n'ogamba nti jjajja yakiŋŋambako waaliwo omusajja Mulangira yaŋŋamba ekintu ekyo nga wayise emyaka nga 10. Okitegedde kati kino ekituntundu ky'olooteramu obubaka buno bubi kyokka ate bulungi ng'obutegedde naye nga bubi naye bulungi singa obeera otegedde. Obadde oyita n'omwana ne mugwa mu kinnya, abantu abandibadde bakuyamba babadde bakuyitako buyisi nga muli mu kinnya n'omwana, kabonero kyako ekitegeeza nti oba ogenda kufa, kubanga bwe banaakuyitako ennaku 10 oba olina okutondoka enjala. Muli mu kinnya wansi abantu babayitako buyisi, teri naatunulayo, teri naabayamba, buli omu ayitako buyisi, kitegeeza lubaala abaakuvuddemu. Okitegedde lubaala abaakuvuddemu. Omukyalo ono akwasa obusungu naye ate bambi ng'obusungu omala n'obuteeka ku bbali kuba talina kyamanyi, kubanga nanimbuza ekibuuzo nti gwe ki ekyakutambuza n'ogenda ku mawanga nga tomaze kwetereeza, naye atajja kukuddamu nti nali sibimanyi. Ate awo ofune ekisa. Era we tusabira bajjajja abatudde ku mukyalo ono baddemu omutima gw'obuzadde bamuzaala ogwokubiri, tebakola ekyo kye bateeseteese. Okitegedde obubaka tebulimba ate obubaka tebuvunda ate obubaka butuukirira. Ogudde mu kinnya n'omwana oli mu bunnya wansi, singa wabaddeyo omuntu akuweerezza emmere oba akuweerezza omuguwa oba ataddewo omugongo ne weeweekako n'ovaayo, obubaka buno bwandibadde obuwulira nti bulungi, naye mugudde mu kinnya n'omwana wansi kyokka ng'abantu babayitako buyisi. Obubaka buno butegeeza osobola okufa mu ngeri yonna, oba nfaaki osobola okufa mu ngeri yonna. Ewammwe ne batakulabako ne bakuziika buziisi, oba ne bakuleeta ng'oli mufu ne bakuziika buziisi, toliiko ayamba. Empewo zaakuvaamu, empewo tezikyalimu wadde obuzadde, empewo zaakukoowa, empewo zaakoowa abantu beewammwe. Abantu beewammwe lubaale bajjanga bamutemerako ettaka bajjajjabo bassengaabo bakitaabo, kati gwe nojja ozaalibo wakati mu ssungu. Empewo zaakoowa, teri naakutunulako, teri naayinza kukuwa buyambi wadde okuweereza omuguwa okuvaayo. Obubaka buno mbukuddamu nga si kutiisatiisa wabula ago mazima. Okitegedde obubaka buno Walumbe ye nnyini yakubanja ye nannyini bunnya. Oyo Walumbe kati ate mu katundu kano tosobola muyita kabaka bulamu kubanga awo tewaliwo bulamu. Oyo Walumbe ali mu kitundu kya Sebunya bwa Musota tebusalimbibwamu mbwa ku katundu kaba kafa, kubanga baga nti Sebunya bwa Musota, omusota bwe guba guliyo gwokka kitegeeza buli asala gumutema. Sebunya bwa Musota kubanjiza mu bwa kitaka kya Nawansi. Okitegedde oli mu bunnya wansi, wejjeeyo otya, wenunudde otya, obuvuddemu otya, gwakyala alika nti myaka 2 maaso kangera nyongerayo kontrakiti. Oyambiddwa otya gwe? Saala kijja okukuyamba, tukuwe magezi ki nga ne gy'oli teri wadde mwanyi. Okitegedde ekisa kinkutte mwana gwe, eyeddira omusu onkwasizza ennaku, kubanga obubaka buno si bulungi. Kyokka nga tolina bugezi bwonna nga n'amawanga masibe, oloota oli mu kinnya wansi naye nga abandikuwadde obuyambi bakuyitako buyisi. Nzaani agenda okuwa obuyambi? Kale katukozese eddoboozi n'ebigambo, katusitule eddoboozi eririmu amaanyi tukuyambe, tukuweereze essaala. Bajjajjaabo bajja kukakkana, tujja kweyimirira naye totwerabiranga. Katukuweereze essaala n'ebigambo ebirimu amaanyi, kuba naffe tetwasamirira bwereeri, amaanyi tugayina. Jjajjaawo akuddiza ekisa, awulirize ebigambo byaffe, akuddiza ekisa. Katugende mu odiyo eddako tukusindikira ebigambo byaffe. Jjajjaawo akakkanya obusungu, naye bw'owulira ebigambo ebyo jjajjaawo nakkakkanya obusungu n'otandika okufunayo akasente, amawanga bwe bagatanga, mwana gwe ofunanga essalira mu bulamu bwo.
kale katugende mu odi eddako weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.